Okay, nabagambye nti wano mu Uganda webaayo abayimbi abasinga okwogerwako n'okutunuulirwa ennyo. Omuyimbi ono omukyala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine y'omu ku bayimbi abasinga okuba nga boogerwako nnyo ensangi zino. Kyonna kya posting ensi ekitunuulira n'ebirowoozo bingi. Anything. Oba kipostinze ki? Oba ka full stop kataddeyo ensi yeebuza fyoso bebetegeeza ki? Oh, no, no. Jasmine ono. Aina ovuka kwa postinze nga mwishingira happy birthday. Omvubuka oyo bamuyita Kashaka Twaha. Bwampostinga n'amagazi onako olungi n'ebigenderako ng'ebyo bigabi wana wano of course ebiwana wana mukyaliwo. Abantu ne bavaayo ku mukutu gwa social media ne bamwambalira bubi nnyo nga bavudde ku mudala gw'abanoonya bwasuddewo Kenzo bwakoye omwogerera ebigambo bwawumudde ebigambo abantu byo byogedde comment gy'asobola about Lydia Jasmine olw'okuba yagenze n'apostinga omusajja ono amanyikiddwa nga Kashaka Twaha. Ni bogera kino kiri about her. Na ye, if I'm telling about this guy, Kashaka Twaha si boyfriend wa Lydia Jasmine wadenga ba mkwano. Kashaka Twaha musajja we kabale, musajja mfumbo aina no mukyala. Omukyala uwe ate mukyala wa Kashaka Twaha mkwano gwa Lydia Jasmine, they know themselves ba mkwano ne Kenzo kitegera. Abera nyo ne baselebu selebu yuti ya promotion ni babiri munyo kati talina nyo siroza there is something between her and Jasmine. Jasmine ya posting zoleo diyo no just because nti mkwano gwe ngaba ina kupostinga ni ngaba nti ya ni mkwano gwe kumkutukunu na ha na antongo damali ni mkupostinga na antongo happy birthday dewa ni mpostinga Tracy huo mtuomuna na yena. So onochi ya kozena postinga Kashaka Twaha about birthday ne mkwatako ensi ne vayo ne uza atone umusajja Jasmine gwalese Jasmine yaonyo okunonya Jasmine yaonyo okubunya wona aonyo okwogera ebiga bandaye ebintu bigenda amasiba asiba ku bantu bibavira ko obuziba abantu mwasiba ku peer pounds Kenzo ne musiba ko Kenzo peer pounds atugwa kwagolo kwe obutwa because of you guys ebintu mba ne mubire kebulis you know mwamusiba ko Kenzo omukazi watunafu no obuziba amanyi nabera tortured psychologically olebi ebigambo bimugenda mwogera. So nono Kashaka musajja mufumba ina no mukyala sibba wa Lydia Jasmine awe together. So ezisonga ze mukatiriza tiziriyo ninga gobogerako yoyo road gwe badawishigira birthday.